Kabakko ono ayagala kutegeka kivvulu ekimuyozayoza emyaka 10 gy'amaze ng'akuba endongo. Akitumye 10 years of Kabakko. Kabakko ono omusajja akuba omuziki era akyamula nnyo bannayuganda bw'alinnya ku stage. Tosigala kye kimu gw'omudigiza abayazze mu kivvulu ekiba kirimu Kabakko. King Saha amuwerekeddeko wali ku kido wali. Nina Rose wali ku kido. Bawerekeddwako abayimbi bangi nnyo ddala. Onategese ekivvulu kye. Kyagenda okuteeka ku kalenda emakindye era ng'ayagala bannayuganda mumubeererewo mumuwagire emyaka gy'akubidde endongo emyaka 10 alabira ddala nga waakiri ayagala mumulage laavu mumukakase nti munyumirwa by'abakolera endongo gy'abakubidde emyaka 10 mugisiima. Ekivvulu kino kiryonga ennaku z'omwezi 7 omwezi ogujja ogw'ekkumi n'ogumu ku kalenda emakindye. Mwenna abaagaliza Kabakko ebirungi. Mubeereyo bulungi nnyo mumuwagire mwongere amaanyi naye yeyongere okukasuka endongo. Nze njagala kugulira abantu 10 abasupporting enkyukakyuka mu ggwanga tickets. Bagga ta youth ngo supporting enkyukakyuka luna wolu mukyalo kyo. I'm going to go to the next one. Wewa ni mumu kubugawa mama nyinina aguze tikiti chikuzi kumi Mavis Gazeba zewa ever best artist basa ingo kukuru nyinini bakula bana, bakula poster bulibana jolabe ya Kabakko na yane vandota HR mchukua kampala anga bulikuru mtigo na gona bakula ever best ibajikozi mkanafe bakoze poster ya fe ewe mlebe elaba tusubize wano elepana juma mkufile dawaro wansi ekia wansi elaba boss elaga ambye tutekao encha empia Mpia, bagenda kuchanga na nye kuwe mwema, ima dos artist, wema renyo, utambla ne mga nafe, Kabakko. Mazi kumi ni dala paka metia na jetugende na kuzo mwezi ndakume kukawa kwa fenye watu zara. Mwili extra yunayo na. Eden City, metia na wetuli. Uwe wawo. Akafaka pia. Uwe yini. Uwe wawo. Uwe renyo, ima dos artist, tutambla na wawo. Elvis. Waji mkana. Asoka tu mwema kuhunga mwema. Waji mkana. Waji mkana. Waji mkana. Waji mkana. Waji Show me that.
Yes.
Zina kubanga bweziriwo leero abantu basobola okuwitinessinga ekituufu naye nga witness dancer agenda kuba representing bakole abakyala mugambe bajje bawulire mashini ate bawulire yingini bawulire kye bayita magnet nga ziwuluguma tubagala nyalova edano dancer representing Kabakko project bawakubona onayebowaddumona gowawo batuvire Totukuba bwama. Saha wali, nina wali, amanyo gote. Saha wali, nina wali, bafa wali, kwe gamba fefe wali, na kwatia fefe nga tata kini. Tugambi ile mingi. Another problem. Let's see what you Elvis. I'm going to go to the hospital.